صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أمتنا ملونجي نجمج فقاء الله سبحانه وتعالى أتودى برونجي التسول أكبر نتمليه رب قامت وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. تمي بس الله سبحانه وتعالى ibirungi ebyatukoledde ebbanga ly'obulamu bwaffe, era nkakasa nti ebbanga lye tunaamala nga tukyali balamu ebirungi ebyo akyabitukolera. Nga bw'atakoowa okutukolera birungi, naffe tetwandikooye kumwebaza nga bwe tumukolera ebirungi ebijja mu birungi byatukolera. Omusomo gwe bampadde okusomesa ennamula y'obusiraamu ku kintu kye bayita ennyimba. Mu busiraamu okuyimba kulambulwa kutya? Ahiya ibada ta'abbadana Allahu biha. Abaffe okuyimba ibada Allah gye yatusaba tumukolere. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'tham bihi Allah. Oba abettanira ennyimba nga bayinayo bannamateeka abeepaatiika mu buyinza bwa Allah, nibagamba nti Allah naawe nga bw'olina amateeka naffe tutaddewo amateeka, nitubeera nga tulina bamusharri abatubagira amateeka ba mirundi ebiri, Allahu rabbul alamin naabo be batuteyamu. Alghinau fi lislam, ekigambo kuyimba mu busiraamu kiri haramu, kiri haramu. Bwe tumala okulamula nti kiri haramu, eyazze okusoma ne bw'oddayo nga gwe musomo gwakuleese, era bwe njagala kuwulira Sekamuza gy'anaasomesa, ayagala kutegeera ennamula y'ennyimba eramulwa etya? Mu busiraamu okuyimba kiri haramu. Nibuzaba ni bwetukoma awo. Kuba temwagala tukoma awo kitegeeza kyemulindiridde. Kiki ekikakasa nti ennyimba ziri haramu? Njagala bweba ngamba ennyimba twawule ebitontome okutontoma, twawule wandi twawule ekigambo okutontoma. Okutontoma kwe kusengeka ebigambo nga bigenda bifaanagana ku nkomerero yaabyo era empunzika yaabyo ng'efaanagana nga tekuliiko bivuga.
ekyo mu luwarabu bakiyita ashiru. Ashiru fi lislami jaizun bishuruti, amma lghina, bwetugamba ghinau okuyimba, ndowooza omuganda ali wano buli we bagamba okuyimba emabega waakyo kubeerako ebivuga. Emabega w'okuyimba nga kuliko ebivuga, ekyo kye bayita okuyimba kuli haramu. Saagala muntu ataaganye mmwe bakhalifa kumbuuza nti ate ettaali liri litya, sazze kulamula mataali. Kye njagala alghinau, alghinau okuyimba kuli haramu. Ndowooza okubasembereza obulungi obutandiira budde, leeta Eddie Kenzo, leeta Bobi Wine, leeta Bebe Kulu, leeta Abudu Mulasi, leeta Hajati Madina Bibuza, leeta Haji Haruna, leeta Swahaba Kasumba, leeta leeta Mnyameko, Tresha Rema Namakula, David Lutalo, Paulo Kafero, Amani Basude, Sebata Fredi, Bongole Lutaya n'abalala. Mukitegedde kyetulamula, mukitegedde ennyimba ziri haramu. Kulwaki ziri haramu? Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu suura eyitibwa suurati Luqman, mu nsengeka ya Qur'ani suura ya asatu mwemu, Allah subhanahu wa ta'ala agamba aya ya mukaaga, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabili llahi bighayri ilmin wayattakhidaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. سورة إتوى سورة اللقمان من سيدك يا قرآن سورة ياسة مهمو آية نام مكاغا للتال أقاب الله أنت ومن الناس mu bantu mulimu abantu man yashtari lahwa alhadithi abagula ebiboziboozi ebibawugula nga tebagenda kubifunamu mu dduniya wala fi lakhira ne ku nkomerero nga tebalinamu mulamwa. Babikola lwaki? Liyudilla an sabilillah, basobole okubajja ku kkubo lya Allah bighayri ilmin nga tebalina kumanya. Wayattakhidhaha huzwa, mwana wattu eddiini ya Allah okumanya okuva eri Allah n'ebirungi ebifaanana bwe bityo ne babifuula omuzannyo. Subhanallah. Nibaleta aya oba hadithi nibajukubirako endongo. Kati Qur'an n'erinnya lya Allah nga lye liri mu bbaala, n'oyita ku bbaala mulimu abakazi abali obwereere
newakubadde beefaananyiriza abambadde, mulimu abatamiivu abali mu kunywa omwenge ng'erinnya lya Allah liri mu bbaala. ومن يعظم شعائر الله فإنه من تقوى القلوب وكقول مزاجتي وشاء الله نوم نروى الله سبحانه وتعالى تشيلك كبكيز أبا كل يوم بس أبو مسلم توا سبا مفيو مقتدر وزي يفي فابا وسابا نفو kudorozi ya mwe abali mubuyinza n'ebitiibwa ekintu kino mukivumirire. Kutyoboola linnya lya Allah na kitiibwa kye, okubeera ng'erinnya lya Allah balikubirako endoolo ne livuga nga livugira mu loogi, mu kasino, mu bimansulo, ne wabula yayogera tibannanga abasiraamu kino kye mukoze oba gundi kino ky'okoze kivuula ekitiibwa kyaffe ng'abaki n'eddiini yaffe nga obusiraamu ne Katonda waffe gwetusinza ng'abasiraamu. Tusaba ennyimba ezirimu amannya ga Allah ezitabiddwamu ebitiibwa bya Allah, aya ne ahadithi, obutambe bugibwe mu mabaala, waakiri mwogere oba biwulikikiddwa oba tebiteekeddwa mu nkola. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu surati A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala agamba waliwo ebibinja ebyabaddu, ekibinja ekimu nga kikkiriza nti bannaffe kye baliko kikyamu, ate abalala nga balaba nti kye baliko kye kituufu. Ne wabeerawo ekibinja ekyokusatu ne kigamba, mukibagasa ki okutiisa bano abantu abatagenda kukkiriza bye mubagamba? Ne bwonaamusomera aya omwara bagamba nti la asmata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, twandibadde owuliza singa bookowoola balimu obulamu, walakin la hayata liman tunadi, seruganda bookowoola tebalina bulamu mirambo, amwatun ghayru ahya. ولو أن نارا نفخت بها أضاءت, سيغو بدنو أوليمو كفو ونعيمو أموليو كفو ومو أموليمو كمليو وانفنية جتانغا على ولكنك تنفخ في الرماد ليبا يمانا واتو أوليمو كفو ومفو تبو جاكو أغاكو وانغا تقولي مموليو نبا تغيزا جاو كمولي لكو مولي لنا أبا تبوكينا ببسا. وإذ قالت أيينه وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. لكن يجب تعلم لم تعظون قوما لا تقولي لي رابان تبيبتي ما مجمعني تدرانت الله وأقواب نرزا تبقينا بكرزا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. رواتي مرسانا نبو رواتي مواتيكا نبو قالوا بنابالي بلا جيل يؤمنون جينا بزي زيبي لبقام بمعذرة إلى ربكم فجتنونيا كواكو لجنك نجتنك واسماسو دا الله جنات تاسا نجرنا ولعلهم يتقون تمنيا بايزو قدكو بلية أبواليم أبالي وقبولو إدوازي يفتو سبالي باتوكيكو
nama mulituse kumechikwatako newankora temu kakasani nemugenda kugamba tebajja kwikiriza naye mufuukenga bano maziratan ila rabbikum mubereko netemwekwasa ti uganda yonna yasirika erinnya lyange allah nerityobolwa mu mabaala musirongi nebiranga erinnya lyange nekitiba kyange قالوا معذرة إلى ربكم سورة أعراف آية شكومي مكاكا منيا معذرة وأكل مبيرب نتشمو نفاس ما سوى الله نتشمو باقانا نفت توافو لكي توافا قامكو يوم القيامة ونقلو يكون لنا واشتيب الله وغريب أبونا نزاما سلكي جونو نتشو temujja kubaamu muligamba nti batusinze obuyinza n'amaanyi walaallahum yattaquun tumanya bayinza okutya ne babifaako omuyimbi Vincent Ssegawa allah musaasire allah munyweze kubukkiriza yategeera ekitangaala ky'obusiraamu n'agamba nti ebyennyimba mbivuddeko kati nkolerera kaburi yange enyimba zange yenna buli azirina azisangule ku YouTube muzijjeyo yenna anasangibwa nga oluyimba lwange alukuba nze bwa allah nejeredde mbivuddemu bojja okubonereza ku lulwo ani yali asuubira nti Vincent Ssegawa luliba lumu n'agamba nti ashhadu an la ilaha illallah sebbaale Fredi Sembale jajjawo taatawo jajjawo taatawo yamusindika mutalo siddayo mukyalo naye olwaleero agamba nti alhamdulillah obusiraamu bwobuyingidde alhamdulillah tutwala omukisa guno okwaniriza mukama waffe sheekhi Juma Mawejje Kabanda Regional Army wa West Uganda mukolo guno alhamdulillah atuuse mwali kubusuulwa department yo njingiriddemu katini qalu ma'ziratan abantu bano tubabuulirira newakubadde tumanyi nti tebajja kukkiriza naye tubeeko n'akeekwaso yetunaalipootinga mu maaso ga allah waffe titwabagambako baagaana buki qaalu maaziratan ila rabbikum walaallahum yattaquun tumanya oba oli awo banaakola ki banaatya aya ino mbaja kubasaba mugiwuliriza bulungi falamma nasu ma dhukkiru bihi bano be baabu abaabuwulirirwanga buli we babuulirirwanga ne babuuliriddwa ne babisuula mu buluka ne batabifaako anjaina allaziina yanhauna ani suui amagamba ffe kyetwakola twataasaamu abo abo bali bumuwulirize bulungi twataasaamu abo yanhauna ani suui abaalinga nga baziyiza ebiki ebibi kati mu musirike musirike enyiba abo balimu abakyukiramu kati muyiga okuboola emikolo ekimu olw'ekitiibwa ky'obusiraamu n'ekitiibwa ky'obuwalimu bwe bakuyitanga omukolo guliko ennyimba kwowulidde nti ennyimba ziri haramu yeggwa eddoboozi ery'obusiraamu ku mukolo ogwo era okusirikaako kusigala nga hadithun taqririyun hadithun taqiriri kyekintu ekyakolebwanga mu maaso ga nabbi n'akisirikira kyabeeranga kitegeeza nti nabbi kaasirise tugende mu maaso kikkirizibwa obantegerekeze
kati mwali mguo musika wa nabbi buli watula yegwe nabbi al ulama warathatul anbiya'i fa inna al anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman fa innama warathu al ilm yegwe musika wa nabbi kati nabbi atudde ku mukoro yegwe nebateka ko kyalenga omwalimu bwaba tosobodde kubagamba nti mubijjeeko situka omukolo guveeko maaziratan ila rabbikum okimanyi nti nibona abagamba tebajja kuwulira bajja kubuuza bataddeko mmeka ku kidongo zizo mukolo gwa nnyoko oba gwa jjajjaawe oba tobyagala fuluma abasajja gyebalise aljununu fununu abagoba ddalu gyebali muwalimu oba toyagala eryakuleese lirino tewali mmere gyogenda kulya nga tokiryangako tewali kigambo kyebagenda kwogera mu kkuwaana kwogwa omukulu nga tebakigambangako ate tewali kibi kyebagenda kukugamba olw'okubagambako nga kibi nnyo tokiwulirangako bagenda kuvuma ki limambwa mbizi n'ebirala qalu ma'ziratan ila rabbikum ebibi muyiga okubyogerako falamma nasu ma dhukiru bihi bano betwabagambangako nebagaana nebababuliranga nebabyerabira anjaina allazina bwetwaleetanga ebibonerezo byaffe nga tugenda okubonereza abo abayonoona anjaina twasunsulangamu twalondobangamu twajjangamu allazina abo abakulanga ki yanhauna ani ssuui bwetwatuuka ekiseera okubonereza abayimbi twalondangamu abagambanga nti ennyimba ziri haramu era ne bazivaako ne baziiza na buli kibi kyonna abakyogerangako bwe twabalondobangamu abaasirika ne bakola batya ne balugenderamu naalumanya nekisaalumanya wattaku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khaassa wa'lamu anna allaha shadidu al'iqab abantu bayitiriza okwonoona allah agamba nti mwewale ebikemo fitina allah gyanaaleeta tagenda kubonereza abo bokka aboonoona wabula nammwe abasirise mujja tugenderamu luina allazina kafaru min bani israila ala lisaani dauda wa isa bni maryama dhalika bima asaw wa kanu yatadun kanu la yatanahauna an munkarin faalu labisa ma kanu yafalu abaana ba isirayiri bakulimirwa ku lulimi lwa dawuda ne isa mutabani wa maryamu ngekibakolimiza kiki bima asaw kubanga bajema wa kanu yatadun bali basukka ensalosalo kanu bali be bati mwana wattu la yatanahauna wakati mubo bwebafunikanga yo aboonoona ne bakola ebibi gamba nga ki gamba okuyimba nga ki ng'okuyimba n'okusuna endongo n'okusuna kaliyoki n'okusuna emmansulo teekawo n'ekiralago kiwulaba nti kibi kanu la yatanahauna an munkarin faaluuhu batuuka ekiseera nga mwana wattu tebeeziizaŋŋana wakati waabwe abakola ebibi nga tebabakobako
Allah gamba nti labisa makano yafaluna nake baali bakola kyali kibi. Suratul Maida aya 7:9 nga baali bakola kibi. Bwene balikondi ng'oluyimba ng'oli mimbali nga alikondi ng'ali mimbali ali mu musikiti baba talikondize live nga mu luyimba olwo ebifaananyi ebiraga background nga misikiti ng'ebyogola linnya lya Allah istihza'un biddin. Na chikola mbu musilamu. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innahu min taqwa al-qulub. Ugulumize obubonero bwa Allah. Obulaga obuyinza bwe kiraga obukulu bwaki bw'okutya kw'omutima. Al-ghila'u haram. Al-ghina'u haram. Okuyimba kiriki? Ibn Mas'ud radiyallahu anhu tutayeku aya ya fe ya Luqman. Wa minan nasi man yashtari lahu wal hadith. Lahu birintu evita gasa. Evita inabu khair. Evyobu muse. Gamba ng'ebivuga n'okwata ssente zo n'ogenda n'ogula ebidongo ennaku zino nno nga bifuna kyalo. Ho! Bifuna kyalo. Liyudilla an sabilillah ebyo bigoba omuddu wa Allah ku kkubo lyani. والدليل والواقع شاهد امبيرا جتوانغاليرامو بجوليسي كوچو چنجوكيرا توسوبولا كوبيرا نووليريزا نييبا نوفونو بوومي با قران تچيريو توسوبولا كوبيرا نووومي با قران اتا نووميرا نييبا تچيسوبوكا. Allah gamba nti lahu wal hadith. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yagamba wallahi innahu al-ghina. Lahu wal hadith zenyimba. Innaha al-ghina zenyimba. Zikolachi liyudilla an sabilillah. Eze nyima zikujja kumulamwa. Nitandika bismillahirrahmanirrahim. Nepasu nasuna. Basu mumutegedde bannange. Basu. Tegeza basudde. Ne basu nakola ki? Nasu ne lingiti. Mbuza. Bismillahirrahmanirrahim. Besobola okusiga zaamaanyi gayo mutima gwo. Abdul Basit ne Basu. Eno Abdul Basit, Abdul Samad, ateno amani Basu. Liyudilla an sabilillah bighayri ilm. Sagala kugenda kumanyonyola. Obubuzo bubeera mu nnyimba newankubadde bumanyi. Al-ghina'u wenna awuliriza nnyimba bweba nnimba
bino njagala okakasa ojja oŋŋambe nti seekasi bwe kiri ekisooka alghinaa'u baridu zina alghinaa'u baridu zina walfawaahish ennyimba ezo zemulaba okujjako entono ennyo nga wenkikomezzaayo adresi ya bwenzi n'obwononefu adresi ya bwenzi nabuki n'obwononefu kati nkubuulira luyimba ki nze nyina ekitone ekyokusoma Qurani taata oba ekyokusaala tahajjudi nkugamba mukyala mugerwa oba mukyala Amina temunjogeza bantu mundeke ebisigaleyo oba nkubuulira edifo nazigala oba nkugambe temundu nagisayo kugomolola nkugambe saamu wange akasana akabereberye buli wayogera abafuna jene subhanallah saamu wange aka subhanallah ezo mpeera kumi mukyala nanziri eyo la ilaha illallah omwana kyalenga ye subhanallah tunuulira abayimbi ennyambala n'enfaanana y'ennyambala yaabwe temwefuula bamalayika nti era mmwe temubimanyi binjogerako mubimanyi abakyala musiba ku sipaaka ankati kalakata oluyimba lwo extra dose extra dose waki munyambako temefuna bamalayika full dose fuludoozi ekutwala mu jjana ibunu masuud agamba innaha alghina lahuwa alhadith zenyimba alghinaa'u baridu zina post office yabononefu genda obuulirize abayimbi abayimba n'abakyala mu vidiyosi zebakola babeera bakyala baabwe mbuuza babeera bakyala baabwe reba namakula enyimba zeyayimba ngaali n'abasajja abalala yali misita gundi ono yani hakuwamuza nawamuza yayingira mu bintu era munoonya okuteya erinnya lyange edikezo bonna baali bakwabe oba baali baana ba maama shenita wala erinnya linawulido muyibishe shira shira shiba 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 kalungi enyimba zayimba aziyimba nabakwabe oba nabaanabe oba nabaganda be vidi yeziberamu okakasa nti buli luyimba bawe yali naye amulina tetuganye naye buli luyimba lwayimba mu vidiyo ezo zebashuutinga abeera nabantu bagwalidde okuba nabo yabaffe ebisambi amabeere enviiri ebibeera wabweru gwe kigenda okukusigiriza akayimba ako kakunyumire
أهي من الدين ونبي الله سبحانه وتعالى قام سورة النور سورة يابر مشات وابر منيا نباك اليوم كمبي آية ياسات مهم وناسات مبيري قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم قام نبيل بكر زاو يغضوا من أبصارهم بكا كنيما سوداوي سورة النور سورة يابر منيا آية ساتموين ناساتموين بي بقال بكا كنيما سوداوي ويحفظوا فروجهم بكمنوا ويرينوا وابوي ذلك أزكى لهم إتو جيما لجيت جيش سيموك ويشو تكفو njagala munyambeko ndeke kubera nze kamukalasi aha nalagira nabami nabachala wakulli mu'minati nabachala bangambire yahududna min absarihinna nawaka kanyama sogawe wayahfadhna furujahunna nawaka muwerere bwabwe Omuyimbi omukyala wakira ku stage ng'ayambadde katimba sijja gamba lugoye katimba akalaga amabeere akalaga olubuto akalaga emisambi akalaga bwagenda okuwuliriza oluyimba olwo n'otulaba mu video shoneki amaaso genda gakkakkanya Mwanachana agambe nyine chitone. Nasindu. Nakusindu ukirize meme. Atude nubati. Wanonga olugoya kayamade kakaite kakete. Sika sikati. Mundaliye. Katibino biola batata. Olikujana. Innaha yughina. Wahuwa baridu zina. Biela yimba. Bitele okutambulira wano. Bwabata nyume lugendo lwa wenzi na muzibu yafuna mukukwana gamba nga ama nibasute mchala amina bwechita becho abayi mamwenge wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nga jibwa mkumia Mwabata yi mbebio, abayi no mwana guwato kota, nyenjo kera mweli, ya hadisi zimutagira. Aina guwakwana, aha, enjima za David, Lutalo, ononya moru imba lo ya imba angalu inaku makulu, merukubura. Kuwana mawala, mbebi nala. Zisi kule mmeme na dalamu abavubuka abakyali abawuru wasibye oli kunyine kitone byola batomira bangako siko kwa magendo okusanga nga webi ni senti wadi chichi wallahi jansu siko nange nalabiddawo otya chakufisako chitya echichicho chigambe chikakane Baridu sina echokubiri Al-ghina'u yumbitu nifaqa fil qalbi Enyimba zinozoraba zireto bunnafusi mitima jaffe
chitia. Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Abayimbi batono nnyo nga beboogera bye bakola. Wanakugamba nti ndimo naziggala ate nga ndimo y'omwenge kwatudde kwali. Wanakugamba nti mperekeze ya shitaani yennama ddala naye namala nagamba nze kinjawula ku nekuguli bakufa. Si be bunnanfuusi obwo. Almunafiq bwoba tumanyi munnanfuusi yono. Almunafiq iza laqiyaka laqiyaka biwajhi abi bakrin wa qalbi abi jahlin. Almunafiq iza laqiyaka laqiyaka biwajhi abi bakrin wa qalbi abi jahlin yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kunimi bogera kirana mu mutima nga mulimu biki birala. Wanakulaga nti okukwana omukazi ng'ayina bba kibi nnyo tekigwanidde ate nkeera nagamba nti yagendako newagundi olowooza kyamujja ku mukyala mugerwa ate n'amala n'amuukira mukyala Amina. Kucyeega ku mukyala mugerwa tiyandinonodde mukyala Amina. Munafiq alghinaa yumbitu nifaqa fi lqalbi. Obu ennyimba zisiga obunnanfuusi mitima. Kama yumbitu lmaa zar'a nga bw'olaba amazzi bwegameza ki ekirime. Omunnanfuusi yaani oyagala omutegeera mu bufunze iza laqiyaka omunnanfuusi bw'akusisinkana laqiyaka biwajihi abi bakrin fensi ebeera ya abubakari mu bukkiriza wa qalbi abi jahlin bw'omugamba nti mbikkulira ku mutima ndabe akubikkulira mutima gwa abi jahlin. Ye munnanfuusi wandyagadde omanyi nti jazaa'ul munafiq omunnanfuusi kikyagenda okufuna mu maaso ga Allah. Wuliriza agamba bw'ati Allah subhanahu wa ta'ala inna almunafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una annasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila muthabzabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Abannanfuusi munnange yukhadi'una Allah bakwenya kwenya Allah era n'ekirala wa idha qamu ila salati bwe bayimirira okusaala mu sala qamu kusaala bayimirira ng'obulagajja bwe baliko tibugambika. Yura'una nnasa ekibaleeta mu muzikiti si kusaala wabula bajja kwewozaako imaamu anaaga ayinza okugaana okunsaalira kale kankyalekyalengayokko olunaku olw'okutaano nga nalwo tulinda. Allahumma arda an khulafa'ir rashidin khususan minhum abi bakrin wa umar radiyallahu ta'ala anhu wa an khalifati rasulillah umar ibn al-khattab. Mwatabulika mwenna kakati bawulira radiyallahu anhu ngategera nti kakati akaseera keeko tugende tusaale obazza kusaala oba bazze kukwerekerako basaala. Wa idha qamu ila sala teri muntu mukukunavu mukuwuliriza nnyimba nawoomwera eswala mwabaziwuliriza mwemanyi sagala mbagambe nti bannanga batera oziwulirizaako mwanike emikono
kale mujimanike mitima jamwe mugamete swa dakta saka chayogende chitufu esfale karuba tibisumana kwata gana zikrullah nitumainanu lilqalbi walghina nabatu nifaqi fi lqalbi okwogera ku allah kuleta butebenkevu mumutima ate nyiba zireta munafusi mumutima olowooza okwogera ku allah nokwogera ku ddoboozi lya sitaani bisobola okubeera n'ebimumu wala yadhkuruna allaha illa qalila bwembulira osobola okutula kyalenga oli kukyalenga kyalenga ngengero li subhanallah kisoboka ngakagere kali kukyalenga wanwe subhanallah ebekyajja ebekyajja oba nosoma alfatiha tekisoboka muzabuzabina baina zalika mwana wato munanfuusi kirumira mpuyi bbiri bilali bwagamba nti haya ala swala yefuna nti imaani emutta tugenda balaba abasiibye n'abataasiibye sanyuka ne edikenzo olunaku lwaidi nonsonyole erinnya erinyagudde nenkubyemuyimbi abudu ibura sulaiman eyasiibye yaumu lfitiri olunaku lwaidi sanyu lyo ligwe abudu edikenzo shiba shiba essanyu lyo gwe omusiraamu aliyingiramu wa essanyu lya ly'omusiraamu ku lunaku lwa idi bweba badde tolimanyi muleke kumbuza kati omusiraamu ye alisanyukako ddi sibwe kiri muli basiraamu salaamu aleikum muli basiraamu netendete yunusu mwali bwono bulaba naye kamala obasabula kanagwe surati yunusu oba mutuusewo enu yabasiraamu oba toli bambi totuukawo muyinza okuyisa obubi mutuusewo يا أيها الناس آية أتانو مسامو أتانو منانا أتانو مسامو أتانو منانا يا أيها الناس مولي بانتو وانجي يا أيها الناس أبانغا بانتو متقامة مولي رزي أنيا يوكرا أغامنتي الله مولي الله كاموتيا واتي واغامبا قد جاءتكم mujiddwa gye muli mawidhatun okubuulirirwa nga kuvudde waani mugambe nti waseekamuza anakutuusiza agamba atya kad jaakum mawidhatun min rabbikum okubuulira kukuno kujja wa shifaun okubuulira kuno kujjanjaba ddagala gye muli ababadde abalwadde ngenyiima muzinyumirwa muwulirize bulungi washifaun eddagala erigenda okuvumula ebirimu mufuba byaffe lima fi suduri ebiri mu mitima gyammwe mwasimba amakanda mukwagala ennyimba si kwekulimu nti bwe guli wahudan bwe bulungamu obuze gye muli wa rahmatun era kusaasira gye mulimu abaki abakkiriza temuli bakkiriza bannange sagala mbatemerere qul allah ngambye bagambe kabagambe qul allah mbagamba bifadulillah ebirungi bya allah ebivudde okuva eri allah
wabirahmatihi n'okusaasira kwa allah okuzze gye muli muzammwe munyanukule nga temutya okusaasira kwa allah kuli mu nyimba قل بفضل الله وبرحمته وكساسرة الله نبي رجل فده والله فليفرحوا الله بقامة نبني مبلدزي الله بقامة أناني بقامة مبلدزي فليفرحوا ومسلم واتي واسنوكا asanyukira ebirungi ebivudde wa allah nkakasa nti ennyimba tezaafa wa allah asanyukira okusaasira okuvudde wa allah nkakasa nti ennyimba temuli mu kusaasira kwa allah falyafrahu ekyo kyebba musanyukira omusiraamu kuyidi asanyuka atya qurani na takbir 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 allahu akbar mukube mukuli eyaffe temusulewo tukyasoma oluvannyuma lwa tarawehe era tuli wano baimaamu n'abantu batwegaseeko alina omusomo omulala baguyita omulirwano alina omusomo omulala baada oluvannyuma lw'okulya ekyekulaki